Sheebah bw'obanga olina ky'oba tolinga kati abo Zahara Toto togezanga kono ddamu n'okubayitawo osembedde bakaye abo tebalina kye basobola kwongera kuggwe wabula batoolako obutozi cause their thinking capacity is very low. Tokigezanga nako era mu bulamu bwo bw'obanga onoonya emikwano naddala egisobola okubeerawo tunoonyanga abantu b'osinga okutegeera kati abo babiri obasinga okutegeera naye ate baayonoonye kinene nabo nnyo mu bulamu bwo balina kye baayonoonye nze nkubuulira toyinza kukwata muntu anoonya kiddako n'omuyita MC wo bato teyabadde yakuvuma abantu tyadde yakuvoola abantu but the way that woman behaves kintuntu yagalagaana kintuntu kati ate wooteekako Kaye wisdom erinnya yasigazanga lya ssaawa ya Queen twagisigaza wali we tuwetera olina okuba ng'onoonya abantu gwe boolowooza nti kati ate kuggwe bakusinga entegeera ekyo sindi kye yakukubisizza when talent sindi yakozesa kibayita when talent meets brain kati ye sindi abantu abamutambulirako ne babeera nabo ba manager n'abalala bantu ba magezi bamusingako kutegeera naye sindi ategeera but abantu bakolagana nabo bagezi muko kati Sheebah nga gwe omuntu oteekwa okuba ng'olinamu kali akagamba am the queen ntegeera naye njagala okutegeeza you need management weetaagayo abantu nga 2 ku 3 abakubulya ekidako kyova olabanga bwe wali ne Jeff yali amanyi obunafu bwo era eyo bato yagigaananga ng'amanyi kyesobola okukoozinga mu bulamu bwo era Jeff yagezangako yafubanga nnyo nga boogera ku bato omusajja oyo yagaana ng'akimanyi balina kye bagenda okwonoonera yes tukwagala ekyo nze sisobola kukikweka okuva ku ntobo y'omutima gwange but my analysis or what I'm making oba kye nakoze jjo ne kululi sikikola in hate but that is the fact ge mazima agaliwo nti bakutunuuliza sente za lunaku lumu ezo sente zaali za lunaku lumu milioni 10 oba 15 oba 2 Sheebah ozikutteko ate era ozikoze wawula tebaakulaga kiki kye bakwonoonera kati gw'osituddemu muntu mulala nti sindi essaawa zino bw'atandika okuyimba n'akomawo nga bwe yakomyewo n'asigala ng'ayimba there is something destroyed kyova olabanga Jeff yabyewala banaye ng'agaana paka lwe bakutadde mu kateebe ak'okuswazibwa kitegeera otandise kuyomba mu dibeze nyini oyomberamu bakugamba kuyimba oleeta goloofa nti toyina ba PR batuufu bakugamba nedda however much onyiiga nnyo but don't show your bitterness ddamu ebibuuzo nga bwe biri ebyo byonna kati ate basindi balinako babba baabwe ne ba PR era ababagamba